mbaniriza mu kawungezi k'olwaleero program Africa Special nange Dean Lubo wasaba nga leero nabagamba nti olwokutaano n'olwomukaaga ebiseera ebisinga ntera okufunayo ku bakugu okuva mu bibiina ebyenjawulo okuttaanya ku ebyo ebiba biri mu bibiina byabwe bye boogerako and even to a certain extent okulaba nti abantu batubuulira amazima agaliwo. Waliwo okusongangana ennwe mu buli kibiina okulwanagana nga nabagambye weekend yonna tubadde tutunuulidde olutalo luli wakati wa NUP saako ne FDC abaleese ekisinde kino ekya red card nze bwe njiyita okusingira ddala abantu gye batunuulidde nti yemu ku ezo ezibadde zitaddewo ng'ebisinde ebyenjawulo bwe bize bibaawo n'olwaleero tutunuulidde ekisinde kino engeri gyekizeemu oba kinaaba n'omukululo ng'abalala bwe bagamba kyokka ng'ate abalala bagamba nti kireeteddwa okwagala okusaanyaawo ekibiina ekimu ekyakamerukawo mu ggwanga. Bingi ebyeyogererwa naye nga ku ntebe nina Chief Mbowa okuva mu kibiina ekya NUP saako ne Habibu Buwembo muna FDC ate era akkiririza ennyo mu red card eno gwe bagenda okugiwa atusuubire banaagiwa omuntu omutuufu oba tebagiwe mukyamu. Nyongera okubategeeza nti Mcalnet Global Services yekutuusaako programu eno gwe yeetaaga emirimu ogenda okukola e Bulaaya oyinza okubeeyuna era basinziira awo ku Sheikh Zayed mu United Arab Emirates wamu ne bannaffe aba Freeways Property Consultants abakola ku kyokugula n'okutunda ettaka era nga nabo basinziira Lungujja ku Kamanya Road. Abakulu bano kansooke mbawo omukisa buli omu ngenda kuba nga muleeta mu ngeri gye ngenda omuleeta mu ekibuuzo kye ngenda okubateerawo mwenna gwe naasooka yajja okuba nga abuuza ku bantu ekisooka kya byonna ku mwenna ani abitrains struggle y'abannansi gye bataddemu obudde n'okuba nga kye baali babasuubiramu balaba tekiriwo ndowooza kantandike ne Chief Mbowa bwali nti ye mupya eyakasooka okulabika ku program en Africa Special. Sebo neyanzege yenze Chief Mbowa ndi musajja wa NUP. Ekibuzo kyotadde mu ddiiro answer eri very clear si yakumala genda ku account simanya ati nasanze banka bagigadde. Omuntu arbitrains opposition okutwala Yoweri Museveni okumujja mu buyinza mu Uganda wano bamuyita Dr. Waleni Kizza Besigye Kifeefi. Nesi ye munabyabufuzi yekaaliwo. Olw'okuba nti buli kibinja kiba n'omuntu akikulembedde kakati n'olwekyo komanda w'ekibinja ekyo ye Dr. Waleni Kizza Besigye Kibula gwe nkulembeza. Gwe ku lulwo yagwolaba yalemesezza butereevu. Omulala naye waali Buwembo. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ebivudde wagundi obiwulidde wa Chief Mbowa. Mwe mulemesezza struggle mwe musize nze Buwembo Habib. Chief Mbowa ayogedde nga Munnayuganda yenna atamanya ali ebweru eyo. Bw'ayogera n'awa answer nti Dr. Kizza Besigye yabetrayize struggle y'Abannayuganda nga Chief Mbowa wa NUP. NUP eyava mu People Power. Nga People Power nayo yatandikibwawo nga kisinde. Yatandikibwa Honorable Robert Kyagulanyi Bobi Wine. Nga it is on record. Bobi Wine buli wabeera ajjukiza bannansi nti am a product of Dr. Kizza Besigye. Taba kuba Besigye tewandirabye Bobi Wine byabufuzi. Yandibadde akyali music we ng'akuba kyalenga. Ne olw'okuba nti Dr. Besigye yavaayo nassaawo civic engagement ne mobilization okulaga bannayuganda nti eggwanga lino si lya bannabyabufuzi bokka. Era okukyusa eggwanga lino si buvunaanyizibwa bwa bannabyabufuzi bokka. Wazira buvunaanyizibwa bwa ffenna. N'ayogereza abantu nga ba Bobi Wine ne bava ku stage y'ebyokuyimba ne bajja mu lutalo lw'okununula eggwanga. Kati omuntu oyo bw'abanga ayize betroyer kitegeeza ne products zo zibeere betroyers. Chief Mbowa alinga agamba nti kati ne Bobi Wine naye kuba betrays eki struggle ya Uganda. So sikirizigana nakyo. However, on a serious note, olutalo lw'okununula eggwanga si lwa bannabyabufuzi bokka. Lwa bannayuganda ffenna. Kubanga ebizibu ebiva mu bannabyabufuzi oba ebizibu ebiva mu dictator Mzee Museveni n'akabondoke binyiga ffenna. Olwaleero ojja kubuuza abasomesa basomesa
bawangala batya obutasomesa bwabwe buvudde kwani covid eri Uganda yokka. It is on record munsi yonna Uganda yokka yerina amasomero nga gakyali magali munsi yonna. Nonyereza wano East Africa, tandika ne East Africa. Gwanga cheri twegaseko nga likyagadde amasomero. Genda mu Africa yonna temukyali gwanga nalimu nerikyasibya amasomero. Kati ekizibu ky'ebyensoma kivudde kwani? Muzeeyi Museveni. So nandi agadde nnyo mu discussion yenu. Twebuuza ekibuuzo ekikulu wakati wange ne muganda wange Wayne UP. Mu gwanga lino waliwo ekizibu. Agenda kujja tubuulire. Kiki ekikulobera okugamba nti Kizza Besigye omusajja akutte struggle okumala emyaka 20+ okuba nti yabalemesezza okutwala Mwami Museveni nga ku luno yamubalekeddemu n'abalemerera? Nambe wano Museveni oyajjira 86 yasangawo ekibiina ekyali eky'amaanyi kye bayita Democratic Party. Era nga ne bwe yagenda mu nsiko yagamba kyekibiina kibale babbi obululu, yali agenze kununula bululu bwa kibiina ekyo. Mu G8 naye bwe yadda teyabaddiza buyinza bwabwe. Bw'atuuka wano olw'okuba omululu gw'obuyinza alina mungi, yasalawo okuyiya amagezi okusaanyaawo ekibiina ekya Democratic Party. Nga bw'omanyi nti sseggwanga ebbiri bwe zibeera mu kisibo, lazima zirina okulwana emwe ejjewo ginne waayo kubanga zonna zirwanyiza kiri eki kimu. Kakati kyeziremu erina okulwana ebojje ginnayo paka bw'enaagitta yeesobole okusigala mu kisibo. Kakati Yoweri Museveni bw'atunula n'alaba nti Democratic Party ekibiina ky'amaanyi. N'amanya tayinza kubeera mu Uganda agifuge ng'ekibiina ekyo kikyaliwo. Naye mwakyeyonoonera sijja wali kusooka eyo. Gye nali era gye navudde okujja mu NUP. Kakati amagezi ge yayiiya kwe kunoonyayo omuntu gw'atuplantingamu amire Democratic Party. Mwami Museveni anoonya omuntu asaanyawo DP. Kakati balina olutalo lwabwe baali balwanaawo ne Besigye nga balina bye baali balwanira naye nga kyezikira obulungi yali Winnie Byanyima. Kubanga Winnie Byanyima yali mukazi wa Museveni we yajjira mu buyinza. Era gwe yayingira ne mu State House si bya ngambo si bya nkiso. Janet nga yamusuulawo nga kantalina bwongo busobola kumuyamba kufuga ggwanga lino. Ebigambo byo biri anikayindi. Nze mugazi boba payiza batwale mu kooti nti Winnie Byanyima si mukazi Museveni gwe yayingira ne State House nga yakava mu nsiko. Tukone emboozi. Kakati oluvannyuma lwa byonna batuuka ne batuula ku mmeeza ne batuuka mu kukkaanya nga balaba olutalo luno olw'okukwayanira omukazi lukyayinza okubafiiriza entebe ennene ey'obwa pulezidenti. Baatuuka ekiseera ne babatuuza ne babagamba mulina okukkaanya obutatufiiriza ntebe eno. Bwe bubalemu okukkaanya mu ababiri tujja bassa ebbali mugende mulwanira omukazi wano twetulizeewo omuntu omulala ffe nga abantu b'omuwesitaani n'abanyarwanda bannannyini kintu kino. Era mu kunoonya nnyo omuntu ayinza okubatuuza bagwa ku Boniface Byanyima taata wa Winnie Byanyima. Winnie Byanyima ye mukazi wa Besigye gwe twogerako olwaleero naye jjukira nkulaze nti ate era ye yali mukazi wa Museveni we bayingira mu buyinza. Ate era Boniface Byanyima yakuzaako ku Yoweri Museveni ng'omuntu. Ekyo nakyo tolimbye. Kakati bagamba nti ono nga bwali gy'aba afuuse ssezaala waabwe aba afuuse taata waabwe bombi ne bagamba tuyitiremu ono yajja obbatuuza. Era bwe yabatuuza n'abanyonnyola ensonga eno aga mugenda kumaliriza ng'ekintu kino kivudde mu famire kitugezeeko ate ne regioni yammwe naye kigigendeko ne regioni yaffe kigigendeko. Bwe batyo Museveni n'agezaako kuinsistinga ng'alaba tasobola kukkiriza kuleka mukazi. Kyaddako kumuwonenga nti kakati kyetugenda okukola tugenda kujja mu ntebe noona ave mu sisitiimu tutuuzeewo omulala. Ekyo kyamugonza n'agamba wa bwesigala muyinza ne bwe babakazi 5,000 mu Uganda nja bafuna nga nze pulezidenti nakkiriza okuta Winnie Byanyima. Bw'akkiriza okumuta enteseka yate ziddamu nti kakati ono atadde omukazi. Oyogera bya ddala. Banoonya ne kakati ekyagendereddwa mu kino kwabadde tunyweza tutya obuyinza bwaffe buleme tuva mu ngalo. Kakati ate bwe bateesa ne Besigye nti nga bwe kiri nti
eri obadde omaze okutunda mu opposition nga bamanyi olwana ne Museveni kati bwogeza n'ovaire tujjawo batukubwa vice president oba kiki kati ate ojja kuba tolina kyotukolera olujja kudiba eri kati bakyakwagala kati ne bamuwa amagezi nti kyobakola kati gwe ate sigalirayo ddala mu opposition ensi esigale ng'era abantu olina olutalo ne Museveni nga bwe kibadde yogera buwemba abiwulira kati namugana naye loolo yo kwe kumira Democratic Party ereme kusigalawo nga Democratic Party nga y'amaanyi eyisigale Sosonkole ne bamuwa omudidi gw'ensimbi ogutagambika ne bamugamba atandika okugula baliida abali mu Democratic Party olinga ne bwata baliida naye bwabanga alina amaanyi nga DP emaze omuzimba nga bwamobilizing abantu bajja kukikola tutwale Museveni ne bamuga bonna genda ngo bajja ngo bateeka wano mu kisawo kyo omala osibeko enjegere wetoloozi kwe kunoonya balukwago banamboze nkulaga besi jajja lwaki nga ndi emboozi atutandikidde mu 1988 kakati ng'alaga Besigye nga bwe yanafu yaki Democratic Party Besigye mu 1980 yaliwa mukwata DP aginafuye nenda kuwa omukisa gwo kasooka atuwulire kuba mubuuziza byayogera nti obiwulira TMC kasooka amalirize ndi nange nina omubuuza kuba byayogerako Besigye ajja okwesimbawo mu 2021 kakati awo era tulage statistics DP amaanyi gaayo gaali ludda wa then Besigye ajja agatagunda nange namuwuliriza nga nina ebyokupakanya mu byayogera naye nasirise abantu abali civilized bwe batebakola mu debate n'olwekyo weefuge ssebo awo nkulaze nti ffe aba NUP tuli batendeke kimala bwe tuba mu debate n'okulimba mulimba ne kakati bw'oba otema omuti oguwe empanji awo mbadde mba mpanji nkulaga omuntu ajja atya okuba nti ekizibu kya opposition mu Uganda alemezaawaani Museveni nkulaze ebitalo gye lwatandikira ajja atya okuyingira wano kakati ne bamuwa omulimu gw'okusaanyawo Democratic Party n'atandika okugula abantu abo abaana batali mu DP so basically the opposition was to kill DP and the entire opposition in Uganda opposition political parties kati mu opposition politics yo mulimu gwe lolo ye kusaanyawo opposition eberenga teina maanyi jukira waliwo ekiwandiko kyenabalagange emabega eyo NRM abanene abaalimu kyebatula ne bakola ne Besigye nga ali nabo mu kaseera kotana yawukana nabo omwani nti balina okufuga Uganda eno ekitono ennyo nga mission yabwe eganye egudde butaka bagiguddemu eganye emyaka 50 5 Museveni atutwala kati ganaana bwaganiriza era nga mwebe ne bayiya amagezi okututtira ebyenjigiriza mukirayo bakituttiriza nga bayita mu covid olwaleero tebamupulaninga kujja lati boba akakisa kazze baali banonyonga kisamu nga kyababula banga bagenda kukalubya ebyenjigiriza abaana baffe baleme okusoma abaabwe basome essaawa etuwenga ne bwegiba mirimu ng'abaabwe balina emirimu bw'oba mwavu tosobola kufuga ggwanga nga bali bagagga olwaleero covid bwe yazze amasomero aga international schools omuli abaana abaabwe go bakola kateri covid basoma agafe bagatuulidde tudde ku point eno Besigye byonna babikola ne Besigye kakati oboli nampalana personal nze njogera bwino kakati eyo Democratic Party n'agisaanyawo mu ngeri eyo n'enafuwa mawo wali akyagikulembera Kisosonkole DP ka Kisosonkole kingabula bijji ne bakuba ne bajjamu yoko munda n'abazigali ne badira Kisosonkole ne babiwa ku super glue ne bateekaawo bw'okisagawo kishero ng'olowooza nti bati kifumbowa kulwa ojja konsonyiwa okutataganya kulwa bulungi bw'omuntu atulaba abasembyeyo okwesaanyizaawo DP bennyini babadde DP block eyeesitudde teyagenze mu FDC negenda mu NUP netuula bulungi nnyo nenywerayo kati ate abo bacoordinatingirawa kuba njagala tukola programs zino ku lw'omuntu wa wansi oli agoberera ebyobufuzi ayayaanira okulaba nti alaba ku nkyukakyuka kino kigattira wanammwe temulinga bannattabuzi kubanga ne NUP bwe yaziyamize DP okusinga mwe yajja abantu baayo and you're a live example kakati
kiringa bw'onaabeera ku lyato Titanic bwe mwaliraba bwe lituuka nga libbira osigala ku Titanic oba ogenda ku kaato koolabya akazi okununula akatini kati DP abadde wetuuse ng'eri Titanic emaze okufuna obutuli nga ebbira kakati bano abaasigadde olwokuba nti Titanic Besigye yagikwamu ogutuli kati amazzi gayingira bano abaasigaddewo kye bavudde baddukira ku kaato kabasomose nolwekyo yoli yagikwamu ki ekituli nolwekyo DP bali tekyali Titanic ennamu tobanenya kuvamu kugenda eno kati mbadde nkugira Democratic Party yamaze okusaanawo kakati tufuna ekibiina kye bayita NUP omwana yakikola engeri giyagwawo obugwi bwati Besigye yali amanyi naye ajja mumira ngalo za bwana ajja kuba MP asigale nga musundira entoli n'alabira oba president nga takitegedde Besigye agenda okuja kwani omwana yalangiridde kwa president n'agezaako okumuyita simanyi bateese era mujjukira bwe yamuyita bateese nti era Besigye yabajja kuba president era sikirunde ku olwo endeseka yamuzimanyi z'abaana ne zigenda ne mu mawanga g'ebweru omwana n'alemerako nti nedda ebbanga tetukuwadde ddene olemedde okusomoza bannayuganda obawuliza tujja balaba nga bagenda e Busega kakati olwayo katulete ku musaayi omulala n'alemerako kyoyagala okugamba nti Besigye kazanyirizi muzannyi wa firimu wakati wano butereevu era noono yali agala mumira n'amupulukako kati bwamupulukako kakati ne bamutya nnyo ne bagamba omwana bw'abanga aze mu myezi bwezi nga yatuyisa bwate mu kalulu akawedde kati ate olwo katugenda mu myaka 5 nga ali mu existence ali mu politics azanya byabufuzi kinaaba kitya bayita musajja waabwe Besigye bupya bamugamba luli ekya DP wakituukiriza bulungi tukulabye olumuzanyi wa firimu mulungi gwozanya Mission Impossible zonna gwozituukiriza n'ozimaliriza kati neno Mission Impossible yine ey'okubirize twagala kusaanyawo NUP kakati olw'okuba nti ku luno NUP gye baagala okusaanyaawo ekulemberwa mwana muvubuka kati ate nga n'okulonda okuddako Museveni tagenda kudda agenda kuleeta mutabani we yajja Muhoozi nze mbimanyi Muhoozi Kayine Rugaba gwaleeta kakati n'abana nti tulina okuyiya amagezi akalulu kano akaddako olw'okuba nti Kyagulanyi abantu bamwagala lwakuba muvubuka abavubuka bonna ne beegattawo ne bamuwa tulina okuleetayo omuntu nga naye muvubuka nga ali mu myaka egiseberere gya Kyagulanyi n'egya Muhoozi tulina okuleeta abavubuka bonna beegatte manya beetememu abamu bawe Muhoozi abamu bawe Kyagulanyi abamu bawe omulala aliwo owokusatu yaliwo oyo owokusatu gwe bagenda okuleeta ekisinde kya Lukwago manya kya Besigye bamuyita Lukwago Elias katono nnyo katudde ne buwembe ebintu ebiboogera obiwulira omusajja akutte olugwa ali mu nju yammwe akala katembooko kiki mufuuse ekizibu mu politics wa Uganda ate nga abantu babeesiga okusiriikirira kwolaba nsiriikiridde owuliriza bwino kifumbo gwateekawo mpulira ennaku mu mutima gwange olwa struggle gye tulimu ndaba nga naye ali mu struggle yes struggle eno ekyalina olugendo lunene ebigambo ebifaanaganako bwe bityo bibanga bivudde mu kyefumboowa you see omuzungu yagamba nti small brains discuss people big brains discuss issues kati kyogamba kifumboowa bwe kibanga kifumboowa ye eddakiika zafunye ku platform ennene eno nga zonna zimaze ng'ali ku Besigye naye nga talina na facts ng'ali ku allegations kineraliikirizaamu atandise n'olutalo lwa 1980 twalina akalulu mu Uganda wano naye yes nga tetunatuuka ku 1980 njagala nzikirize Kifumboowa nti eggwanga lino kuva lyafuna obwetwaze 1962 kati emyaka 59 emijjuvu tetufunangako transition of power, free transition of power. Nti omukulembeze omu adidde tools of power nazikwasa omukulembeze omulala. It has never happened. Ekibadde kibeerawo kibadde kitya either coup d'etats nga bwe walaba ku Lwamini ng'awamba Obote oba rebellions nga bwe walaba eya Kinana Muzeeyi Museveni NRA ne banne ne bagenda mu nsiko ne balwanyisa government eyaliko embeera efaanaganako bwetyo yezze ekyusibwamu obukulembeze. Kati struggle gye tuliko
ye yokulwanirira okulaba nga tufuna free transition of power. Can it be possible in Uganda? It is possible. It is possible according to the histories. Because before independence, njaga kutegeza twali tufugibwa abazungu. Twali wansi w'obufuzi bw'abazungu. Abazungu batandika okunyigiriza bannayuganda mu byafaayo bajja ne baleeta policy nga tebakkiriza munnayuganda kusunsula pamba. Ebyo bakamyanga beekyanga ku namba musamba kekasoka namba bannayuganda ne batongoza olutalo lwe baayita abatakabbu. Ne batandika olutalo nga babuuza omuzungu alamula atya pamba waffe tumulima ku ttaka lyaffe ffe tumulima ffe nnyini kati bwe tumala omulima ate atulagire butya bwe tulina omutambuzaamu n'ensunsula gye tulina omusunsulamu. Ne basaawo olutalo olw'okulwanirira ensi yaabwe. Ekyavaamu kyali ki? Omuzungu kwe kuwanika n'aga nti nzikiriza eggwanga lyammwe kati tutuule tulabe butya bwe mweddiza eggwanga lyammwe. Yenfuda gye twafunamu independence. Kikyanjagadde mu kyafaayo ekyo nti bannayuganda tulina obusobozi obulwana bwe tubanga twalwanagana n'abazungu nga balina emmundu nga ffe tulina busaale n'ambazzi then nakati tusobola okukola ki? Yes, tusobola okwerwanirira. Kati 1980 akalulu kagenda mu maaso. Mzee Museveni yali mu kibiina kya UPM, Kifumbowa ne banne bali mu DP, Democratic Party era nga balina candidate, then ne UPC ng'erina Obote. Museveni akalulu akagenda mu ye yagenda in fact yasaba akalulu ng'agenda agamba abantu tinkimanyi Obote agenda kubba akalulu ne bw'akabba ngenda mu nsiko. DP yawangula akalulu okusinziira ku byafaayo Saliyo bye tusoma yawangula akalulu. UPC ne Bachi ne Bakalulu. Mzee Museveni n'aga nti nabagamba era sigenda kutunula butunuzi nga amaanyi g'abantu bakola ki bagazanyirako n'agenda mu nsiko. Namwe bye mubadde mwogera bulijjo. Kaakati olwaleero ekiriwo ku kisinde kino ekya PFT People's Front for Transition, Kifumbowa agamba nti tobadde mu kalulu. Lwaki okulembera ate ekisinde kinalwanirira ebivudde mu kalulu? Ffenna tukkiriziganya nti mba nsomye ebirowoozo bya Kifumbowa bw'ayogera ng'omuntu amanyi communication. Yes. Mbowa alinga agamba nti NUP is a political party, full-fledged erina ne ababaka baayo. Yes. Why is it that nti ate red card yeeyita NUP okujegatako? Sibwe kiri waide akibanga omwana okujoga taata taata jango negatteko ekibiina ky'ebyobufuzi taata omugendo gwe muliko abanga mwana kati ungambe nti ate ekibiina kakati mu lutalo luno mbadde mmanyi ki eri gy'atandikidde mu 1980 agenda kuleeta ekifaananyi ekifaanaganako n'ekiriwo olwaleero. 1980 nkugambye DP yawangula akalulu era gye babba. Museveni ne UPM ye bafuna 1% mu babaka ba parliament bafuna omubaka omu yekka yali mubaka ng'ava Kasese bali bamuyita Kiyonga Christopher. Okirege omubaka omu DPC yakulemberamu mu kulwanyisa effuga bya Mzee Obote n'obubbi bwe. Kyali kibiina ki? Yali Museveni owa UPM ne bayigattira mu kye bayita National Resistance Army nga bagasse ebibiina omwali ekyankwanga omwali ekyakayiira n'abalala ne bajja ne balwanirira enkyukakyuka gye baga nti gye baleese. UPM kyali kibiina wate kyali kibiina? Kyali kibiina. DP kyali kibiina tekyali kibiina? Kyali kibiina. Akati byali bibiina na bibiina nga bibyegasse basemaka babiri nga beegasse so si kibiina kwegata ku mugendo. Yes. Kakati okusomesa. Yes. TMC. Kakati ekyo kyennyini kyayogerako people power yezaala NUP. People power bwejjanga omugendo in fact ng'ekulembeddwa omuntu atabadde na mu byabufuzi ng'abadde mu kuyimba Bobi Wine Kyagulanyi yaleeta bibiina bye yasooka okugatta mu mugendo. Ekibanga accusation eyo gy'alina byali bibiina omwali DP yo yennyini
mwe wayitira n'omala n'oyambala kale endala, omwali SDP, omwali DP broker, omwali Jema, omwali abamemba aba FDC n'ebibiina ebirala. Therefore ekisinga obukulu mu mbeera yonna ku identifyinga kizibu, waliwo ekizibu. Kasita mumwe namukkiriza nti waliwo ekizibu nga mwebuuza ekibuuzo ekiddako, tukirwanyisizza tutya? Ye Bobi Wine kye yabuuza mu kukola people power. Waliwo ekizibu? Ebibiina bye njogedde ne bigamba weekiri, tukirwanyisizza tutya? Twegatte. Then bwe twegatta tugende tukunga abantu bafune endagamuntu. Endagamuntu bwe tugifuna kati ye answer simanyi oba yagibuulira bannabibiina oba teyagibagamba, tukole NUP ekibiina kitutwale mbyo mu kalulu, then tuwangula on record. Bobi Wine ng'akunga abantu ogenda okufuna ndagamuntu. Yes. Your candidate oba your former candidate Kizza Besigye. Yes. Yavaayo n'agamba ndagamuntu tesobola kujjako muntu atudde mu buyinzi waziro mwetaano. Prove him wrong. Ate sawa ya leero gamba otya nti red card can take away President Museveni. Prove him wrong. Besigye experience gyali ayiseemu mu kalulu. Akalulu ka 2 twakawangula, 2 twakawangula, 2 ne tukawangula, 2 ne tukawangula. Ne kifumbo wandooze ekyo tasobola kukidisputinga. Yes. Then ne tukozesa amakuba aga kooti ne zituula 2 kooti yatuula ne wa ruling pane y'abantu 7 abana ne bagamba nti akalulu kabaddemu ebirumira naye okusinziira ku level y'ebirumira ebyo tebiddisaamu kalulu. Abasatu ne bagamba nti ebirumira tebiriiko level nti oba byenkana ki, kasita wabeerawo unfairness automatically kuba kuddamu kalulu. Mu rulings ebbiri zombirire eya 2 n'eya 2 nene kati ne bagenda ne majority kubanga mu majority yetwala obuwanguzi ne bagenda n'ekyabana tekajja kukola ki kuddibwamu. Dr. Besigye n'alangirira siddawa mu kooti zammwe kubanga teziri independent. 2011 era teyatawa nagenda mu kooti n'agamba tugenda mu kooti y'abantu n'alonchinga walk to work wamulaba engeri gye yassa obunkenke ku dictator Muzeeyi Museveni era n'atandika okumenya ebisenge byonna bye yali atereseemu ssente ze n'azissa mu bannansi. Abamu ku baalya ku ssente ze obajjukira nga balwanagana naffe era nga boolaba kifumbo abwatuyana nga alwanagana ne PFT. Mwalimu abakasiita abagatta abasuubuzi ne batuuza zi press conference ne bagamba abo bannabyabufuzi batandise okutambuza ebigere basanyewo bizinesi zaffe tetujja baganya kuyingira kibuga. Mwalimu akabondo ka 2010 boda akaali kakulemberwa Abdallah Chitata. On record walaba General Kayihura nga bamukaza mu parliament, who is Chitata and police. Nabagamba we work with Chitata and Chitata helped us to suppress the walk to work campaign. Echo kijukira bulungi. I remember. Sente ne bazissa mu baana abaali begattira mu kabiina aka taxi baali bakayita utoda. Ne bazimbawo ekitongole kya Kiboko Squad. Mukijukira nga batukuba emiggo ku saawa ya Queen yao. Nono kivumbo yali ku migo gy'aba utoda. Lwa kumulaba nga ebimu atandise obyera. So twagenda okuva mu walk to work. Ng'abannansi Omanyi ngabo nkugantu nandyagadde nnyo to discuss issues nga zitutwala mu struggle ya transition. Anti omanyi lwaki mbuuza ekibuuzo bwekyo inti tulabye ku 4GC, yes, tulabye ku walk to work, yes, tulabye ku Black Monday, yes, tulabye ku all sorts of people power, yes, naye abannansi kye beebuuza lwaki bijja ne bbugu mulingi ne bibulira mu kubo walk to work. Mwebe njagala kujjukiza era I hear some people saying lwaki buli kimu Besigye yagala okikulembera. Walk to work Besigye yali agikulembera. Ani yali agikulembera? National coordinator yali Mathias Mpuuga olwaleero leader of opposition. Chief mobilizer yali Muhammad Muwanga Kivumbi. Then spokesperson oba publicity secretary yali Honorable Namboze Bet.
Besigye was just a follower nga bwe nali nekivumbo wanga bwe yali yali head yali akola ngani yali akola ngani yali atula mu woko tuwaka bano baali bakozi be bakola nabo fine woko tuwaka bwetandika then ne bassa sente mu bibiina bino byengambye utoda 2010 ne but ekyo kyali tekijjawo okutuwaka nenyinyitira to the extent ne Besigye lwe bamukuba ojjukira ku round y'emulago Gilbert Bwana muyira amazzi ga Kamulali mu amaaso gafunye problem bamukubye essasi mu lugalo n'atwalibwa e Nairobi mu kujjanjabibwa w'okutuwaka teyayimirira ne tusigala nga tukola ki tutambula yafiira wa then sente za Museveni omukono ne guyingira mu structure yennyini kati ekulemberawo okutuwaka njagalo jochaze Honorable Masias Mpuuga omuchaze wano omubuuze script file yali mu script yawo okutuwaka yatuuka etya mu State House era since then njagala ombuulireyo politics yenna owa civil engagement bwali olabyemu Honorable Mpuuga I even suspect mu oluvannyuma lw'okuformingawo PFT Honorable Bobi Wine president wa NUP Lewis Rubongoya secretary general wa NUP badde batula naffe mu bisenge ebikola script ya PFT red card era ideas zonna eziri mu script ya PFT balina mu contribution bebaji formings yes ne tukkiriziganya dilo tugenda okulaunchinga ne bagamba katugende tuconsultinge ku bannaffe bwe bazzeeyo ekyaddiridde kuleeta kiwandiiko ne bagamba nti nno bannaffe bo balina ndowooza ndala katukomewo no kankawunzike balina ndowooza ndala bagamba nti tweweemu emyezi 6 tuzimbe capacity zaffe before nga tetunagenda mu civic engagement. I do suspect one of the people abaleese embeera eyo egamba nti tetunabeera ready for civic engagement ayinza okubanga Honorable Mpuuga katono nnyo kankomewo awo wetugenda otandikira mu kitundu ekyokubiri nkyali Dean Lubowa Sava ebadde Africa Special kwe tuli era nga ebigambo bino byowulira lwaki neetaaga abantu bano kubanga bwe tuyimirira nga bannamawulire ne tubyogera people think that we have our own agendas but if at all bano bennyini bajja ne batubuulira ekiri munda kubanga no one was even aware nti Bobi Wine oba Rubongoya babaddeyo mu kuforminga red card katulinde katukomewo n'ekitundu ekyokubiri nkyali Dean ne Africa Special